mbaniriza nnyo n'olunaku lwa leero mu budde obwakazigizigi abafiiriddwa n'abalumiddwako abantu baabwe Mukama Katonda yekka tusigale nga tumusaba ayongera okubagumya mu nsi eno gye tubeeramu nga buli muntu atambula embeera gy'alimu emukubya ndubaale awatali kyakola tujja kusigala okugenda mu maaso nga twetegereza ebyo ebiriwo. Olunaku lwa leero nkomyewo n'akanyomero kaffe ke bayita aka deep mind mwe twetaaga okwongera okwefumiintiriza biki ebigenda bino mu maaso mu ggwanga. Nakugamba nti bwe nzija leero enkya na luli ne nkuwa kino kiguddewo weetaaga ate okutuulamu mukaawo wekka nga ggwe omuntu osooke weefumiintiriza obuuze naye lwaki bino birabika ku mulembe gwaffe. Kuba abasinga obungi we twakulira baatusomeranga obutabo bw'abazununula basinze oba basajja mivule biki ebyo bwe bityo. Naye bw'otunuulira olwaleero bye baatusomeranga mu butabo obwo olwaleero bye biriwo. Nina obutabo bubiri buno bwasuze bumbuzizzaako otulo nga teryaŋŋaanye kwebaka naye nga nina okubutunuulira. Waliwo akatabo kano akayitibwa aka Unsowing the Mustard Seed nga kawandiikibwa mukwano gwange omu bamuyita Norman Musing tumuhimbise. Then ne wabeerawo ne kano aka Sowing the Mustard Seed. Naye bwe nzize nkasomasomamu kano kennyini original omusajja omukulu ke yatuwandiikira kaze kandaga biki ebigenda mu maaso bye yalowooza nti biribaawo mu nsi eno gy'asuubira okulembera na biki ebyamuwaliriza okugenda mu nsiko. Mwattu nno ne nga nti banywanyi nga bwe twakkiriza nti tujja kukubaganyanga ebirowoozo ku nsi yaffe tujja kwetaaga okwongera okukkaanya bye tulaba olwaleero oba ddala twetaaga otuwandiikirayo akatabo akalala akatali kano. Nga tugenda mu maaso amanya nze Dean Lubo Wasaava ku programu yaffe eno Africa Special era nga tusinziira wano ku TMC gano mazima. Nyongera okubategeeza nti programu zaffe zino zikutuusibwako bannaffe aba Three Property Consultants bakafulu era abaakuguka mu nsonga z'okuddaabiriza ensonga z'ettaka okwasaganya ebintu ebikwatagana ku kutunda n'okugula amayumba oba okukola faamu ku ttaka lyonna lyoba weetaaze n'okulikulaakulanya nomwe tulitukane n'omutindo guno oguliwo weewaawo nga tuli mu nsi eyakanaayo kyani. Bino ebitunyigiriza tebijja kutugaana kufuuka batuuze mu nsi yaffe. Bw'abeetaaze bafune ku nooti 75 72 17 oba nooti 393 nooti emu. Omukulu Tamale George William ye ssenkulu w'ekitongole ekyo ajja kuba asobola okutuusaako ebyo bye weetaaga. Naawe ow'omwana ayagala okugenda ku ssomero Santon Junior School ly'essomero lyokka eryadde ne boarding nga lisangibwawo obulenzi eruweera awo. Bw'oba bakwasaganyiza bulungi bajja kuba nga basobola okuwa kye weetaaga era nga omukulembeze w'essomero eryo Duncan asangibwa ku nooti 7 87 51 37 54. Mukubira akasimu oteeketeeke future y'omwana wo guno omugalo we gunaggwerako nga n'ekyo ekikulumya omutima otegeddewo omwana gye banaamubangulira abeere bulungi. Kakati nno olwaleero katuyingire mu bino ebiriwo. Tusooke tuyiteko mu mbeera zino zendabye. Bwe mbadde mpita ayita mu mawulire awo waliwo wa mukwano gwange we mbadde awo gwe bayita Bikke mu Ndeeba awo. Musajja ali mu kweyiyiza awo asalaasala busiddi obwo n'atunda n'obucakalacyakala bw'amasimu obwo. Mwattu tubaddeko ne bye tukubaganya ebirowoozo nga yeewuniikiridde okuwulira nti Parliament waliwo abasajja aba NSSF abagambye nti bo omuntu yenna anaabeera nga ali ddala mu kasenge kali ak'omuntu nga tategeera mu bulwadde ke bayita ka intensive care unit oba ICU oyo bajja kumukkiriza okusinkana ssente ze. Kino nno kisigadde kimwewuniikiriza n'abuuza oba naye yennyini yeetwale mu kalwalira yeetwale mu kasenge ako basobole omuwa ssente ze. Embeera gye tulimu bw'oba otunuulidde bameka abanaafuna ku ssente ezo era abagagga be basobola okwafoodinga obwo obusenge. Omunaku lunkuseera oli balukyoppo singa embeera beemutuusizza bw'etyo butereevu aba tayinza kwafoodinga kasenge ako basobole omusayiningira ku ssente ze za NSSF. Ekyo ne tukiteeka awo. Bannaffe aba Paalamenti ku luno baazibusa amaaso ne bagoba abantu babiri be bakyagaanye okufuula baminisita oba basatu omuli omukyala Alice Kaboyo ononnonga ebyafaayo byabamujjukira obulungi. Omukyala oli gwe baakwatirako ne baminisita ababiri omwali Mike Mukula, Jim Muhwezi
nono omukyala yennyini n'omusajja ndowooza oba bali bamuyita omugenzi kakati Teddy Sezikyeye mu 2012 awo baamusingisa omusango ogw'okuba nti yakozesa bubi kuba ono yali attached ku State House ne bakozesa bubi ensimbi ezo ezaali eza Gavi Fund era ne bamuwa fayini ey'okusasula obukadde 20 weewaawo ng'ate bo bali abalala banne baasibwa. Bakyekuusa mu kwetegereza ebintu byebyo oba oli awo kirabika tebajja kumuwa bwa minisita Katulabe. Bw'otunuulira n'ebitabo by'omukyala Ssebuggwawo saako ne Namuganza nabyo biriko akabuuza kanene nnyo era nga tannaba kukkirizibwa kubeera nga bakakasibwa. Kati eyo tusooke tuveeyo katugende mu kye tuyita the deep mind ey'olunaku lwaleero. Uganda erudde nga weeri era nga yakatambula emyaka kumpi kakati egiyingira bw'ogatta abazungu bano gye baatufuga saako ne gino gye baatuwa egy'obwetwaze gye tuba tutunuulira emyaka 50 kakati mu 8 gwe tulina bwe tuyingira gundi wa luno tujja kuba tugenze emyaka 59 nga twefuga. Naye kwegye emyaka 59 kuliko omusajja yayimiridde Bwantoogo ne bakyalibwe nga be bajja ne batukalakatako emyaka 35 kakati batuvuga kututwala mwana. Naye waliwo engero zino ze tugenda okutunuulira. Mugenda byetegereza naye nga bwe bisobola kubanga njagala osseeyo obwongo engeri gye tugenda okubireeteramu bigenda kuba mu ngeri ky'osobola okuba ng'obitegeera bulungi. Bwe tutaabikutere mu ngero ne tubyogera obwogezo oyinza olowooza nti twogera ku byabufuzi kumbe tugenda kwogera ku ebyo ebitunyiga. Waaliwo olugero lw'omusajja yajja mu famire. Yajja n'abantu be bulungi nnyo baali 27. Ne bajja ku kyalo kye baasanga nga kyonna kifuuse matongo. Era ekyalo ekyo abaakiriko bonna baali babasanyukidde nga bagamba nti oba osanga bali abafudde abagenze babadde basobya kati bano abazze bagenda tuyambako okusobola okulaba nga tweddaabulula. Abaami bano nga batuuse ku kyalo Matongo. Ekyalo Matongo kino kyalina ebyobugagga byakyo ebiwera era nga n'ettaka ggimu. Mu bonna abajja eyali abakuliddemu yalina ekibala oba ensigo gye bayita ey'akalidaali kye bayita mustard seed. Akalidaali kano nannyini waako yali akalabye nga bw'akasiga kajja kusobola okuvaamu ebibala ng'omuli eddembe ly'obuntu, ng'omuli obugagga, omuli enguudo ennungi, omuli amalwaliro amalungi, omuli ebyobulamu nga kwegamba byesiimisa buli muntu saako n'okubeera n'eddembe abangi kye bayita security. Bamwaniriza ab'oku kyalo ng'amaze obbabuulira biki ebinaabala mu kalidaali kano. Naye ate munnaayi nga bamaze okubisimba baamuwa ettaka w'anaasimba akalidaali kano nga n'abatuuze bamukwatiddeko ne bakkirira mu kisambu ne bakisaawa. Bakisaayira emyaka 5 ne kibala ne bateekayo akalidaali kano. Oluvannyuma lw'emyaka 5 kyajjayo omutunsi ne kisobola okudda engulu. Kyokka baba batandise okulaba nga kivuddeyo ebibala kitandise okumulisa kiraga kigenda kuvaamu ebyokulya buli muntu byaneeyagaliramu era nga n'ekyeyo ekibadde kibaluma ekyenguzi okutta abantu na buli kimu byonna bigenda. Kuba n'27 bwe bajja batandika okwemanya eryanyi ne bagamba ffe twajja ne mukwano gwaffe yaleeta akalidaali seekitegeeza ffe tulina okukungula ennyo mu abalala mudde wabbali. Mu mbeera gye twalabiramu nti abamu ku bano nga bamaze okupreparinga sizoni etuuse bulungi bayambiddwako bassentebe b'ebyalo, abakulu b'ebika, abakulembeze b'amadiini na buli kimu babayingizizza ku kitundu bakkiriza nti bano bazze batuuze batuufu era bagenda kweyisa bulungi. Badde 27 engalo zaabwe kale ezizze ziyiseeko embavu saako n'enkova empitirivu eziziriko oluusi n'okuyiwa omusaayi gye bayise bazze balwana n'empologoma naki okusobola okutuuka wano we batuuse ku kyalo Matongo. Baatuukawo ng'ebiriwo byonna bya bulumi. Akalidaali ne kabala. Kyokka omu ku baami bano ekyasinga okwewuunyisa nga bamaze okunywera nga naddala ebintu birabiseewo akalidaali kazizza ebibala baatandika ate okwonoona ebyo bye bakungudde. Mikwano gye bali 27 ne bakka ku muti gwa kalidaali kano ne batandika okugutema emirandira mpola mpola munda muli
nagwo gwennyini ogutemaatema gubeere nga gukala. Ne balowooza nti bwe tutta ebyenjigiriza, bwe tutta ebyenfuna, bwe tutta ebyokusoma ebyobulamu, bwe tugaana okukola enguudo ennungi, abantu bano abaagala okungula kalidaali kaffe kano ka mustard seed tebalina lugendo lwe bajja kugenda mu ffe abajja nga tuleese ekibala kyaffe kitutegeera nti ffe twakireeta era ffe tulina okukiganyulwamu. Kiki ekitegeeza mu kino? Bakadde baffe baayaniriza abantu bano ne babaaniriza n'omutima mulungi. Oluvannyuma lw'emyaka 5 babaliridde muwogo waabwe, ente zaabwe, buli kimu kyonna. Kale situganye abamu baabasasula, abalala baabakubirayo n'obulamu bwabwe baabutwalirayo. Kyekiri kye nkugambye nti abamu bwe bajja baabasanga balina omusaayi mu ngalo nga balwanaganye n'empologoma eyo mu nsiko gye baayita. Bamaze okutuuka mu buyinza, abantu nga babaaniriza babasuubizizza bingi biri bye nkugambye nti akalidaali kalireeta ebyobulamu ebirungi, enguudo ennungi, amasomero amalungi na buli kimu. Obugagga obwali mu bakadde baffe ne butandika okusereba mpola. Kagenderere ng'omukadde akogga. Tuba tuli awo, ebyenjigiriza ne bitandika okugwa. Ebyobulamu ne bigenda mpola mpola, amalwaliro agali amalungi ge baasaanawo gonna ne bagasaanyaawo. Kaakati we tuli wano bw'oyogerako kati ne bakugamba nti ffe twalwana, kyekiri nti twaleeta akalidaali kaffe. Era bwe tuvaayo eyo ne basalawo ne balowooza nti bwe tunatta gundi eno yonna, sisitimu yonna, ebyenjigiriza bife, ebyobulamu, buli kimu kyonna kife, tujja kufuga bulungi abantu bano nga baavu bazibu. Naye njagala okutegeezaayo teriiyo kintu kizibu nnyo nga kufuga muntu mwavu. Ate era teriiyo bulabe businga kubanga kulembera muntu nga teyasoma ng'ali literate. Oba omuntu ali idle bw'omusanga awo nga takyalina hope, kye bayita hopeless, abeera muzibu nnyo okumukulembera. Anti buli skima yenna oba munnakigwanyizibwa ajja ayanguwa omukozesa kye yeetaaga. Yensonga nti myaka 35 tunuulira olabe etoto betrayal gye tufunye okuva mu bakulembeze bano. Sijja kwawula nti wa opposition oba wa gavumenti, bonna batuliddemu olukwe kubanga bangi bazze batweyambisa. Twala ekyokulabirako mu 1980 omusajja omu kwabo ensi yonna be yali ekkiririzaamu, Dr. Paul Kawanga Simwogerere, yawangula akalulu. Naye olw'okutya yasalawo n'agamba nti Paul Muwanga kyalangiridde n'awa Obote kankireke. Ye yakitwala nti ayagala abantu basigaze emirembe. Naye abaaliwo n'okutuuka ffe we tuddiddemu okutegeera ebyokulonda mu 1996 nga batugamba Simwogerere yatunda akalulu k'omu 8 yali awangudde nga tukamuwadde n'akatundayo. Ekyo tekigenda vva mu byafaayo bya Uganda n'okutuuka essaawa ya leero. Jangu otunuulire emboozi ya leero. Besigye azze atukulungudde emyaka 20 tugoberera leero agenda people's government biki byonna. Bannaffe battiddwa, basibiddwa, wokotuwaaka, simanyi fojisi, biki byonna tubirabye. Naye tufunyeemu ki? Besigye nga ne banne bwe baamuli ku lusegere baafunamu kye baali baagala oba nabo baasigala awo kuba yali omu ku baaleeta akalidaali. Era ne tumukkiririzaamu ne tugamba ono kaagidde amogoke kwoli, ndowooza embeera ejja kuba bulungi. Tuzze oyo agenze, wazzeewo awo cowboy ayise ku street awo ajja asuulasuula ssente, obuwala ne bumugoberera obwali bwagala ensimbi, enjala bweruma. Ye bwana Maama Mbabazi. Naye baba batuuka eyo balowooza abutwala wakaawe n'abubulirako ku roundabout. N'agenda yabuleka mu masaŋŋanzira. Be bannaffe abali mu bibiina by'obufuzi ebirala abajjaawo nga bakyamuukiridde DPUPC, UFA n'abalala CP ne babugumira kwa Maama Mbabazi. Olw'obukadde 20 bwe yali abawaddeyo awo okukkiriza bagende mu mukago gwe baali bakoze. Kyokka tugenda okumaliriza. Maama Mbabazi we yayita okubula okuddayo mu kibiina gy'avudde teri amanyiyo. Kyafaananako ng'omwana w'omugagga afulumye mu kikomera kyabwe nga mulaba bulijjo bali ennyama bakola ki, najja azannyireko mu baana b'abanaku gye bali. Naye enzirayo gyaddayo nga mwenna mulowooza mufunye mukwano gwammwe, temuddamu kugitegeera. Olwaleero oyo nga tumumaze wazzeewo struggle endala.
kati eri mu kukaabya bannadiaspora bonna ssaako ne bannakampala amaziga kubanga bino tuleme kukaayana kugamba mbuno ki tetusiga bukyayi era tetuli mu kubakuba ku luwonzi kubanga nammwe bennyini mukimanyi muddeyo mu bisenge byammwe ne mukaaba amaziga. Nina mikwano gyange bangi bentera okwogerako nabo mu Europe eyo ne bakugamba ddiini ffe twali tusibye n'emigugu nga tumanyi tuddayo Kampala. Akalulu kano bwe kaggwa tudda Kampala nga bakimanyi bulungi nnyo. Kyagulanyi January 15 agenda kuba Ntebe mu Ntebe. Ebyo byagaana bangi batandise okusumulula emigugu gyabwe ne bagizaayo. N'ennyumba ze babadde baganye okusaayirako Pascal oba nabbo byakutte nga baga ebyo bisigale wano by'abazungu tuddaka kati batandise obirongoosa kuba balaba hope tekyali. Bw'otunuulira bannaffe abali mu kyombo ky'obuwalabu wano bakaaba amaziga kuba badde bamanyi nti emyaka ebiri olugwako nzirayo Kampala mbeeko n'ekyenkola mu nsi ensuubize. Olwaleero bangi bataddemu ne ssente zaabwe mu kalulu kano. Essaawa ya leero bali mu kaaba amaziga kubanga alaba agenda kwongezayo contract y'omuwalabu ayongera okufumba ettooke n'okumugololera ekkanzu ye. Abo be bali mu bwakadaama lye baabakazaako. Are we having a proper generation gye tugendamu eddako oba because the current generation is already disorganized? Ng'omusajja omwe yajja n'ayita mu katale k'owina awo najja agamba abaali bakakulembera nti muli ba mukisa okubeera nti musobola okukolera mu kye bayita organized chaos. Abantu abatategerekekeddwa na kugamba ekintabuli ekiri awo tekirina pulaani tewali ki naye ng'obalaba bali omubaka era ku nkya ne bajja buli omu n'agumya munne. Kakati baganda bange nga tweyongerayo mu deep mind y'olwaleero nsaba buli omu akwate ku kimyu kya munne. Omanyi nga muli mulumbe buli omu akaaba taata agenze oba jjajja buli muntu akwata ku kimyu kya munne n'amunyweza n'amugamba twegumye kubanga ono agenze naye atulekedde ani. Mulirwana abadde ayagala twala ttaka lyaffe. Mulirwana abadde ayomba ne jjajja kakati addako ffe abaana. Ekyo mubeere nga mukimanyi nti kakati kye tugendamu. Bwe kiba nga twasobodde okubeera ne kabinenti eno gye baatulondedde abasajja gye bayise abanywi b'obuugi. Ng'olunaku lwaleero weewuunyemu obuuze nti of all people you have that prime minister agenda okujja ayimirire wali nga n'ensonga ezimu tasobola kuzinnyonnyolera bulungi. Amaladde yagambe nti nina gwe ngenda okwebuuzaako. Kubyamu ombuulire watya nti olwaleero you've sent Honorable Nabbanja simujjaamu kitiibwa kye kuba yasobodde ofuna ekyo kyaliko. Naye weebuuzeemu watya ng'atudde ku ntebe y'emu ne Johnson owa Bungereza agenda kumufeesinga atya. Ekisooka okitunuuliremu olabe. Era ddala asobola tuli presenting obulungi tugeze nti bamusindise mu UN nti gyagenzo tuli presenting anaatukolera ekyo kye twetaaga. Bwe tudde emabega yongera otunuulira abasajja bano. Ensi gye balowooza nti nno abaana balina kubaleka banywe enjaga bakole buli kimu kyonna babeere batamiivu tebasoma baabwe babasomeseze mu masomero gye baagala. Njagala okubategeeza kuba bo balina future nti bo bwe bavaawo abaana baabwe bajje batukulembere. Ekyo kisoboka. Naye mbabuulira nti ate generation eddako ey'abaana abammwe egenda kusanga akaseera akazibu n'okusinga mmwe abakulu abaliwo. Kuba mmwe tubakuliddemu nga tubalaba tubatyatyamu. Naye ate bo abaana bammwe bagenda sanga akaseera akazibu. Olw'ensonga togenda kusanga mwana nga ye kyamukubye edda ajja kukuba akatayimbo. Ofaanana neiba eyakeera ku nkya n'akutwala abaana ababe ku ssomero era ne yeefunyirira batwala basome. Kyokka n'agaana okukubiriza mu neiba we atwale n'ababe basome. Ababe bagenda okumaliriza okusoma. Bano be babateeka mu kkubo banyakulako obusimu na buli kimu. Tosobola kubeera mu society eri disorganized. N'oyagala ogireke kagenderere egende mbwe yonooneke mwe musobola ogyegazaanya nga bwe tuwulira boogera. Kino tekijja kukola. Mbabuulira amazima. Uganda kati state gy'erimu n'abakulembeze abatukulembera bafaanana omusajja oli eyalina emyaka 20 n'awasa omukyala wa myaka 18 nga mboona yenna alabika bulungi nnyo akyali energetic na buli kimu kyonna n'omuleeta. Olina ssente na buli kimu era osobola n'okkuba embaga naye ebyo byonna yagaana obikola ng'akyali muvubuka. N'alinda n'aweza emyaka 7
n'omukyala n'ayingira emyaka 65 bonna bayiise embugubugu n'enkanyanya zibeetimbye ku matama n'aga nti agenda kukuba mukyala w'embaga mawuuno ensi yonna gyerisigala ng'ekyayogerako ye Uganda y'olwaleero. Mwajja emyaka 35 egyasooka gyonna gye mumaze mwagaana okukola bye mwalina okukola ne mudda ku kalidaali kammwe kali ne mutandika okukatema emirandira. Kati omuti gukaze ate olwo mutandise okugufukirira nti kakati zezino essaawa mukole enguudo ennungi mukole buli kimu mbwe ensi byerisigala ng'eboogerako ng'emyaka gibagudde. Amanda bwe gamala okukonya obutiko tosobola gateekako bijanjaalo n'obifumba ne bijja oba onoonya kusuza abantu njala. Ate ne mu Luganda era tulina olugero olugamba nti ettutu lifumita likyali tto bwe likaddiwa lufuuka lusenke. Emyaka gye mutuuseemu kaakati singa mwakola mu myaka 3 egiyise emabega ne bwe mwali tubbye mu 2 agasembayo tetwalitegedde. Naye olw'okuba nti mwasooka kugujuba na kubba y'ensonga lwaki nti kaakati buli kye muleeta ne bwe kiba kirungi bannansi bakiwakanya kubanga balowooza temulina ssuubi ttuufu lye mutuleetedde. Nkugambye nti mikwano gyaffe ne baganda baffe bali Bulaaya bakaaba amaziga babadde bamanyi balina essuubi ery'okudda mu nsi yaabwe. Ne kati balaba nti ne sizoni ejje ya winter egenda bakuba. Omuziro ogwo tegubeerekamu nali ngubaddemu. Olunaku lwa leero tubuuze ffe tuli mu nsi enkyamu oba era nja kwongera okuwa ekyokulabirako. Waliwo omusajja omu ku kyalo eyo yalina embaata ye ng'ebiika amagi ga golodi buli lunaku ng'ebiika ejjirimu erya golodi. Naye omusajja oli yatuulamu nkaawo wansi n'abalaabala ng'amaddu gamukutte n'agaabwe ensala embaata eno n'engitta nja kugiggyamu amagi gonna 36 ge yali badde empa mu mwaka omulamba nga kakumbaata ng'agisala. Ekyewuunyisa yagisanga erimu eggi limu lyokka lye yali erina okubiika ku lunaku olwo. Embaata agisse tekyasobola kweyongerayo kubiika magi malala n'awunzika ng'akoze loosi. 365 ze yalifunye mu mbaata eno obugumiikiriza bwamulemesa okusobola okuba ng'agirinda ebeerewo. Be bantu bano be tulimu. Ekirwadde kya COVID kitugwiridde kifunvubizza eggwanga lyonna n'ensi yonna. Gwa katono ke bakuwaddeyo nga ka donation osazeewo okakutta okalidde bubi kivubi ku lw'okuba ng'owulira olowooza n'enkya bajja kkuwa. Kati essaawa ya leero obugubi bututuulidde. Buli muntu atya n'okuddayo okugamba okwesembereza Uganda nti agiwa obuyambi. Tugenda kukola ki? Tulina ensi gye tulimu nti ejja ey'enkya eneeba ya mirembe ng'eneey'olwaleero eri disorganized yonna bweti. Era kyembuuza buyise nnyo nti tetukyasobola kugizza ku mulamwa oba twetaaga kusengula abalimu tubatwale tuleete abajja basobole okutegeerera ensi eno. Era kambuuze bannaffe bano abaasimba akalidaali kaabwe ne batandika okukasimaasima balinayo essuubi nti bagenda kusobola okubaako ne kye batereeza. Twala ekyokulabirako ekirala. Muganda waffe yafudde gwe babadde bayita Ffeffe Kasserubogo. Namwogeddeko wano eggulu. Naye kyoyagala okuŋŋamba nti omusajja omu yakeera ku nkya ne bamugamba nti ogenda fumbirwa okuwasa omukazi oyo gwe weegombye nti ye. Naye okumufuna olina okudduka emayiro 365 ozireete. Bw'ozimalako nga tumukuwa. N'azidduka n'azimalako. Omukyala n'amuwangula. Bamumuwadde ku lunaku lw'embaga lwennyini ky'oŋŋamba nti ate ne yeerungira obutwa yeewe yette kuba asanyuse nnyo ofuna omukazi ono eyamubonyaabonya ebbanga lyonna. Sserubogo abadde yakawangula ofiisi ey'obwa LC5 nga yeesobola. Era nga avudde mu kubonaabona kwa struggle eri enzibu ky'oŋŋamba ate yettire wano ng'amaze okufuna omulimu. Gwasuubira nti gubadde gujja mmubaako we gumutuusa. Sibalimba bino tebikwatagana.
tebikwatagana bw'oba obigattagatta. Bw'otunuulira Uganda gy'eri ne gy'eraga ogenda okuwunzika ng'ebisinga obungi bya bulumi bwereere. Ate era nga ne bw'olabamu ekiddako nakyo tekikyatuyamba. Nga tufundikira emboozi y'olwaleero mbadde nsaba bwe nti munnaffe ono yawandiika akatabo kano aka Sowing the Mustard Seed ow'ekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni, mbadde ndowooza nsaba kuba mulungi mu kuwandiika obutabo bw'ate abantu butunyumira kubanze kano bwe ntula wana ne nkasoma ne ndaba n'ebigenda mu maaso nga tubikola. Ndaba mbutuufu ddala ddala nga ndaba tulina ensi gye tulimu etategerekeka bulungi. Kakati nsaba atukolereyo kopi endala gy'abawandiika agirekewo nga tannagenda eya gye tuyinza okusigalako nga tusoma ng'egamba cutting the mustard plant oba cutting the mustard seed plant, era atuteekeremu nabaani baasuubira ababadde bize ennyo mu kutema omuti gwa kalidaali guno nga bwe balemesa enkulaakulana okubeera mu ggwanga lyaffe, bwe beefunyiridde okubunyisa corruption ebeerewo, okwonoona ekonome y'eggwanga lyaffe, ebyobulamu okusobola okusaanawo, security y'eggwanga okuggwaawo, education, obubbi bw'ettaka, enguudo embi, okubeera ne society illiterate, n'abantu okubeera abangi nga tebalina mirimu gye bakola. Akatabo ako bw'anaaba akawandiise era n'ayindikeetingamu abantu abamulemesezza okubeerawo obulungi, mutuufu Mukama ajja kumusonyiwa yonna gy'ali baagenze. Nsaba Mukama Katonda abampeera amagezi n'okumanya musobole okutegeera ebintu bino, kubanga we tuli tulinga kooki atendeka ttiimu. Mpagira nnyo omupiira, Arsenal eyo ttiimu yange, naye toyinza kuŋŋamba nti ebadde erina abasambi abalungi ba Patrick Vieira, ba Thierry Henry, ba Ozil batudde wali bonna, ba Dennis Bergkamp, omusajja nekwata Man U eya Ferguson eyo ng'erimu ba Beckham bali ba Paul Scholes ne batukalirira goolo 8. Kooki Venga n'agamba omupiira tujja gugoba naye nga tuyingidde eddakiika 8 tubuze eddakiika 10. Kyoyagala okuŋŋamba nti buli ddakiika tugenda kuba tuteeba goolo n'ojjayo abazannyi olwo be watuuzizza katebe bali abalungi n'obaleeta mu kisaawe nti bajje bakole obagoba omupiira guno. Ye Uganda gye tulimu, eyo ye cabinet gye baatulondedde olwaleero. Eri ey'emyaka 35 ebaddemu abasajja envuumuulo bansi bambi baani egaanyi, ate otuleetedde n'ey'abannabbanja bano bakaboyo bajjoyisi Ssebuggwaawo. Mukama abasaasire era abampeera ekiwummula eky'emirembe.